gyabayizi abafiira mu njegeraakayi ku ssomo la st-bernard s kolegyemanya bakedde ku gwanika lyako cc mulago okufuna emirambo gy'abaana baabwe mu kirokyakesa onau oub abayizi abobulenzi abali wakati wemyaka 1522:wr ddala 10 bebalusulamu akaba amangu ddala nga bakabumbujira mu muliro ogutanamanyikako buvo olwokuba nti emirambo gy'abaana bano gyasirira nnyo nebatuka nokuba nga tebakyategerekeka gavumenti ebadde kugwakuzulanagabutonde zaabwe okusobola okuweebwa abantu abatuufu minisita seninde agumiza abazadde n'abayizi b'essomero lino okubeera abagumu ate bagumikiriza okutuusa gavumenti lwenaazuula abali emabegawo ettemu lino nyongera okusasira eggwanga niyongera okusaasira essomero olwobuzibu buno bwatusibwawo naye nga njagala nnyo okwebaza omulimu gwonna ogukoleddwa era nokwongera okukubiriza abaana baffe abali musomeroeriera sent benad okubera abakkakamu nga gavumenti bwegenda mumaso nokunonyereza ekyo ekyagwawo okunonyereza abo benyini abakola ekizibu kino agamba nti mukiseera kino minisitule yebyenjigiriza nemizanyo ekola butawera okulaba nga bazadde nabayizi abakoseddwa bayambibwa nadala kuludda lebyensimbi bwati asambaze de ebibadde byogerwa nti abamu ku bazadde tebanafuna sente buli muzadde owa buli mwana ali wano yaweebwa sente ate nabaana baffe abali mabaeaok wabaawo abazadde abemulugunya nttbafuna sente ekyo kizibu nnyo esaawa en okumanya muzadde kyeyemulugunya kwekyo emirambo mwenda gyegitwalidwa mu bitundu byebuddunekocy okuziikibwa nga gavumenti yakongere okukola entekateka okuzika emirambo ebiri egisigadde nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso